mukama wafe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Njagala kwebaza mukama era nga bwe nabasuubiza tugenda kubeeranga nammwe buli lwa mukaaga essaawa 7 okutuuka ku 8 eno programu eyitibwa Miracle Hour. Ono si mulala ndi mukwano gwo omusumba Mukisa David okuva ali ku Triple Blessings Church Kawuku Namulanda Entebbe Highway Church. Mukama watukoledde obulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Njagala kwaniriza mu services zaffe ez'enkya ku Sunday. Service oluzungu egenda kutandika ku 1:00 egwa ku 3:00. Service oluganda egenda kutandika ku 4:00 egwa ku 7:00 ogw'omutuntu. Muleete abalwadde n'abanyigirizibwa Mukama yeetegese okubasumulula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mikwano gyaffe gw'abadde atandise okubesimulindako linda kokube sim esimu tugenda zikwata waliwo abadata ezo olulabinaga nti kankubire oneda munange esimu tujja kuwa katayimu ate tugenda zikwata okutuuka nno enamulanda ku Triple Blessings mukama wasimbye omulongooti ogw'omukisa ekintambuze mpola mu lugendo lwange gye ngenda ndabayo ndi mu mulembe gwange emyaka gikyali mito nkyalina tayimu ekola emirimu siina kinzibisanga agenda okufa enkya. Yensonga lwaki nkola bwe nti emirimu naye gwe njagala oweebwa omukisa. Njagala mukama akole ekyamagero mu nnyumba yo, njagala mukama akole ekyamagero mu ngalo zo, naawe obeere n'obujulizi ngoga nti mukama kino yakinkolera mu linnya lya mukama waffe Yesu. Okututuukako bw'oba ng'ova saidi z'e Masaka emmotoka ezijja ewaffe oyisanga Natete mu paaka. Bobango va ku Ginger Road emotoka ziri nakawa mu park ate bobango va walala New Taxi Park Old Taxi Park Usafi abava ku Salama wano gogenda kuli nye motoka ngo isanga Kibuye ku stage abafubutuka munamasuba nonye motoka egende Entebbe emotoka ezigende Entebbe bagame mundeke ku Triple Blessings Church Kawuku Namulanda Sumba Musumba Mukisa bajja kuba amaze okutuusaawo tuli mitazi 10 okuva ku kubo bobera ku kubo botulengera totukyalira jangu tusabe fenna leeta abalwadde leeta abanyigirizibwa gwe abadde tanaba kulokoka bakuliddeko sente paka lwokoye jangu Katonda akuyambe kyawandikibwa Mateo 11 esura 11:28 mujeje ndi mwe mwenda abakoye n'abazitowere dwa nange nabawumuza bobanga tonabakowa wandi fukozi swezo mukisogo nawe noja nolema kujanga atowedde munga tekyasobola kola mulimu noku mukanisa ya mukama okiwulide tuweleze mukama nge miaka ekyali mito kakati ate bobanga ovuga motoka yo bove Kampala notuka kusomera bayita Kisubi High waliwo ekipande kye bayita Lutembe olukiraba boti ngomanya trading center dako bagiita Namulanda trading center yo bojiingira muvuga mpola mpola ku mukono gwo gwennyini ogenda kulaba ekipande kyaffe kipya ate kyaka wotuukirawo walaba nti this is Triple Blessings Church. Mukama agenda tukola bulungi kubanga wakoze bulungi era nafe atukoze bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu. Njagala kujjukiza nti buli lwakubiri n'olwokuna abasumba ba Triple Blessings tubeerawo wali ku church Namulanda nga tukola counseling n'okusaba n'abantu kubanga mulimu abantu abatannaba kulokoka abaakalokoka nga tebannaba kunywera abalina ebizibu nga wula yandigenze musabo ye solution jangu twogere naawe tujja kugaidinga wiru kanso yu tukuwa magezi ate tukagobereze eke Sara obulamu bwo bukyuke olyoko gobere mukama waffe Yesu nengo yine ekintu kandi kyakola ekisanyusa omutima gwo mu linnya lya mukama waffe Yesu. Olwokusatu tulane service akawungezi midweek service gyotatekwa kusubwa kanda mwakolera ebyamagero tetubeera na service nyingi olwokuba ntwagala abantu bakole emirimu egivaamu sente baleme kutula butuzi mu chachi buli nako ntibagenda kusaba okusaba kulungi okupulaninga kulungi n'okuteeka mu nkola byosabye nakyo kirungi. Mukama yasubiza nti agenda kuwanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe ompulidde bulungi era n'olw'ensonga eyo buli naku lwa week from Monday to Friday tuina lunch our fellowship wali ku kizimbe kiyitwa MBK Arcade ku Makai Road lwegudo luva ku bululu olugenda lukonnecting eriwakiseka we bayita ku Mukwano Mall olugudo olwo tuli wakati wa Havana Hotel ne Baguma Restaurant ojja kuba tumaze otuukako tutandike 6:00 naye jangu ng'obudde bukyali mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu kubira mikwano gyo 3 weza 5
oba musambu bagambe teka ko Dream TV omusima mukisa mazo kutuka owa Triple Blessings Church eka huko na mlanda Triple Blessings Church mu Uganda eliem one like this it is located on Entebbe Road uchulide bofuna yo mulala ganti aina Triple Blessings Church embale oba ebusia oba etirinyi oba eparisa oyo nabbi wa bulimba bafere ba kibuga anonya chakulya betulibanga tukoze katondanga atubikulide naga ndi mukoleyo ekanisa endala wantu ndi bagamba nebwajichusa naga Triple Blessings Church International ngomanya china je kiva ayongeddeko kana yasobola okufuna emmere ayagala kukoze safe yiva ya Triple Blessings anonye ekyokulya nga akinonya bubi ekyo kubiri awafanda bwe watoto yingirangayo omanya jo yingira wacham nogendayo togendangayo osingane chachi nga bajita miracle victory prayer healing international of sanctuary oli de chachi fanda bwe tyo kati erinye tufu lieliwa miracle victory prayer healing besa soida church International of Sanctuary. Awa naba nonyi bache. Bacha amisana. Enjale baruma. Oteko kubango ino kuole sebua. Walwe ya fayuna ganti. This is Miracle Center. Full stop. Kwe kuole sebua akwe. Oina fayuna ganti. Victory Church. VCC. Chiwende. Oina fayuna ganti. This is prayer. Paris. Elanga bora ba military bases bwezili Chimaka Bombo Barracks. Neka tugomana no tugama ntinze na barracks yange. Bajita Chimaka Bombo Makindia Prison of Luzira International. Eyo barracks jeyo. Owulide ekyo nchivude kono chivako. So omuntu yanata kulimba Bwemba na agenda wantu mulukungana njogera public enenga nti abe Masaka ngenda kubayo bwemba sina wendaga era kati sina wendaga ngenda kubera ku Triple Blessings enja ku Sunday mu lunch hour week wakati mbere mu kibuga wali ku Makai Road MBK Arcade wengenda kubera wiki yonna nsabira abantu ku Triple Blessings mu counseling bwana labika lukungana ndi ngenda kubera jini njabagamba nge jini nzija naye kati tewali sobo ulira omuntu alanga ngoma nyoyo naye anonya chakulya tuleme kudira kanisa kujifula chivulu kya bayimbi kulanga muntu ataje owulide ekyo nkivuddeko bikola bya batume sura 5 olinyirwa 12 Acts of the Apostles chapter 5 and verse 12 omusumba mukisa David mukwano go era mukwano gwa banji buli awulire dobozi lino naraba face yange enja Triple Blessings Church na mulanda ebyamagero jebiri no mukisa go je baguterese jango gunone totwe kwasanganga tokufunye kubanga nafe batu wabuwa nafe tuwa buwa so come and take your blessings ekyo nkimaze obubonero nebyamagero nebikolebwanga n'emikono gy'abatume mu bantu bona bali mu kisasi kya Suleman n'omwoyo gumu olinye 13 so bikola by'abatume 5 nsoma olinye 13 Acts of the Apostles chapter 5 chapter 13 matendo ya watume gwayogera oluswahili ndugu yangu nasoma matendo ya watume 5 na mstari wa 13 Mwenye na choge ya mulinga na nemuru Faransa. Sona haba la tewali nomu. Eye ngango kwe gatana bo. Na yaba ntune baba guru mizanga. Ole kuminenya. Aba kiliza nebe yongi ngango kwe gatane muka mwafe banji. Aba sajja na aba kazi. Mchara gwari ya waka. Araba TV. Omamu obo wakumu mugani na ulide njiri. Tugende ku Triple Blessings. Tulokoke mulinya lya mukama fe Yesu olinye 15 nokuleta nebaletanga makuba abalwadde nebabatekanga kumikeeka ne kubitanda
Petro bwana je kisikirize kye kituuke kubamu ole 16 era ebibiina nebikuŋŋaana nga bava mu mibuga ebiriranye Yerusalemi ne baleetanga abalwadde abaali bawonyabonyezebwa dayimooni ne bawonyezebwa bonna. How many? All of them were healed. This is a miracle hour. Triple Blessings Church ye sponsoringa program eno ate ye gisasulira ekyamagero kijje mu nyumba yo. Era olwaleero waliwo ekyamagero ekigenda okubeera mu nyumba yo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ebyamagero bikolebwa na mikono. Musajja gwakola Bayibuli egamba Katonda agenda kuwanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Mukazi gwakola Katonda agenda kuwanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Musuma mukisa nze sikola nsaba busabi. Very sorry. You have to pray and you have to work. You have to save and you have to be faithful to give to God and his offering plus tithe. Bofuko omubbi ogenda kuwewa ebisirani nga sife tubikusabidde tuveeko. Bobanga osaba busabi nga tokola obwavu bugenda kuluma nga sife tubuleese wuwo. Era enkuba yatandise okutonya kuba tubadde tugisaba ate tukyongera ogisaba tereza ekisambu osige kasooli n'ebijanjaalo. This is February, kiseera kya kusiga, togenda kwekwasa kintu nakimu. Temaye emiti gyaffe n'oba ensigo zaffe ne simba, simba ku ovakedo, simba ku biryo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olyokolaba omukisa gwa Katonda nga gujja gy'oli nga mu nnyumba waliwo emmere. Ompulidde bulungi. Abasajja mwena abampuliriza, oteekwa okukola famire eyagala kulaba kyamagero mu ngalo zo. Omusajja omugezi mu nsi yonna yagamba Katonda yandibadde musiru singa asobola okweraga eri omuyala, but not in the form of bread. So naawe taata w'abaana ng'osaba praise Jesus, naye abaana baagala mugaati, baagala crisps mu kabbo. Ompulidde bulungi? Maama ayagalayo olugoye, ayagalayo ku ngatto eya Easter mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So bw'oba ng'osaba kola, ne bw'osula mu kusaba ku makya kera oteeka okukola mu nkola, tuleme kubeera basabiriza ebyamagero biryoke birabike wuwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ompulidde bulungi? Ali ku TV gamba nti amen. Buli muntu ateekwa kukola. You work, you save. You work, you save. Abantu berodi ebyombi bayigiriza buli lunaku abasabira mu Triple Blessings. Saagala muntu bwavu bumulume nga ndaba bwannuma n'embukoowa, natandika okusika emputa nga ndi mu P3, natandika okwesasula school fees nga ndi mu kyakusatu, nakati nkyakola era nakati ndi mukola kati nkola. Kuba ekyamagero kijjaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Waliwo ekyamagero ekijja mu nnyumba yo. Kiriziganya nange, let us be in the same spirit, believe in God, the miracle is coming. Eyakola ng'obanja bagenda kusasula. Era njagala kusaba kati esaala nga sinabakwata simu n'emu, mbeeko kyenzija mu kkubo kubanga mpulira obusungu eri abaakola nga tebasasulwa, mpulira obusungu eri ababanjibwa nga tebalina ssente za kusasula, mpulira obusungu eri abaana batannaba kudda ku masomero nga bannaabwe baddayo dda, mpulira obusungu eri famire ezitalina kyakulya, mpulira ennaku ku mutima eri abantu abalumwa enjala. Kati mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, gwenyimira maaso n'empeereza bulijjo, wakwata mukisa n'onzija mu kafamire akasaba obuti bw'ekibiriiti, wanzija mu famire enjavu kati bandaba ku TV mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amafuta ge gatono obulamu bw'abakazi n'abasajja. Omuntu yampeereza ka message n'agamba, musuma mukisa omwana wange yawona. Wali osaba n'akwata ku TV, yali amaze ebbanga nga talya, nga talina appetite, naye bye yasasa
sete matetuma njeviava na sumurua katimuni nyari ya muka mafe Yesu njogera noyo msaja abade ya koranga tebamo sasura nsabiroyo abade abanjibwa ngataina sente za kusasura njogera kumukazo yo mukama eyalware chirwade chikonzibya ekirwadde kimunywa ayongera koga nayo obulwadde tebabulaba kati mulinnya lya mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekisa kya mukama leka kyegatte n'omukazi oyo ekisa kya mukama leka kyegatte n'obulamu bw'omusajja oyo ekisa kya mukama leka kyegatte n'omuwala oyo asaba ekisa kya mukama leka kyegatte n'oyo Katonda wange awulire Sara awulire eddoboozi lino mulinnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda saba nuulira yambo yo mukama goba akabira omusengoge na makau kakaleta slim yambo yo eyalwala hepatitis B ekibumba ne kimunafuya bunafuya tacha ina manyi gakora tacha ina manyi gasaba tacha sobola kwewayo tacha lengera jaraga okoresewa kubadde kwakoma eyalwala sukari eyaita mufamu yendiga omuchara silizenta oya ino lubuto olunyora abadde akulukuta olubuto nga lwagala kuvamu eyalwala kansa muli nyale ya mukama mafe Yesu leka berewo kuonyezebwa kuje mangu ekisa kya Katonda kyegatta naye engalo ya mukama ekola ebyamagero yegatta n'omukazi oyo n'omusajja oyo asaba nawe saba yogera ye kigamba maso ga mukama yogera mukama kyoyagala akuwonye yogera mukama kyoyagala akusumule obunafu obadde bwakwata omuzimu ogukusibira waka ne gukulemesa ogenda ku church olunaku lwancha kati watandise okola program ezo genda ku beach naye nga tonaba kupulaningira church mulinnyali ya mukama waffe Yesu ogwo omuzimu ogunafuya abantu okukwata abantu ne bagwa okujja abantu mu church okukwata abalokole ne bazunga taina church wateredde taina wanywerera atambula butambuzi yafuuka maraya yafuuka mulambuzi yafuuka muzungu kubanga kati naye azunga mulinnyali ya mukama waffe Yesu omwoyo gw'abannabbi ab'obulimba okubadde gwambye eggwanga lya Uganda abantu olw'okulagula nga banoonya kyakulya enjala ebadde eruma abantu mu Uganda abantu abadde balimba obulimbi mukama abantu abatakyawulira Katonda abapaala abawulira abantu mukama abakyamukakyamuka mulinnya lya mukama waffe Yesu ekyo tukiragira kikome omwoyo gubadde gwakwata gwagamba togenda kufumbirwa gwagamba togenda kugagawala okutuusa ng'omaze okusamira ngulagira gukute mulinnya lya mukama waffe Yesu ekibadde kitambula mu lubuto ng'omusota ekireetera amannyi okuluma ekireetera amaaso okusiiwa ekikuleetera okwetakula mukazi gwe ekyakuleetako okwaka watandika n'okwegomba abaana b'ozaala musajja gwe ekintu ekyakutabula olekawo omukyala ono masturbatinga olekawo omukyala ne weegomba abalala ndabye famire eri mu bwavu naye ng'omwoyo ogw'okwaka gwe gubaavuwaza ekizimu ekibeebakako ekiro ekibadde kyabawasa ekyawaswa omukazi ekyafumbirwa omusajja olwota weegatta n'abakazi olwota oyambadde bwereere olwota weeyambula ogwo omwoyo nguwakanyiza ate gubadde okulaga nga weeyambulira ku kanisa mulinnya lya mukama waffe Yesu nanya ekiswalo ku bulamu bwo omuzimu ogwo nguganya olwalero amafuta ga Katonda geegatte naawe ekisa kya mukama kyegatte naawe njogera obumu mu kanisa mukama njogera obumu mu basumba Katonda wange entalo ziveewo okuwayiriza kukome mulinnya lya mukama waffe Yesu okujerekebwa kukome mukama okwesalamu kukome okweyawulamu kukome competition eveewo totutumangako kompitinga leka tukole omulimu gwo mukama n'omutima ogutteredde mulinnya lya Yesu leka ekisaakyo kirabike mukama kyuse kanisa guno gwe mulembe gwa mukisa ssebo abalemu okutereza mulembe gwabwe tobakkiriza kwonoona mulembe guno oh, mukama imusa yaba vubuka mukama imusa yaba weleza bapia aba marido kweleza aba taina marara aba gendo kweto waza aba gendo kurespectinga baba kulembede kumanga ichibande chitu tawanya te wabadeo respect wabadeo despise wabadeo disunity mukama tukwega hile kumachagarero mulinyari ya mukama wafe Yesu tonye senkube yomu kisa lete nkuba eyabuli wo tonye mere mere mukama kurakura nye guangari fe jawaka vye mu Uganda twalo
kusamize wala jawabu bimu Uganda mukama tuwalo kuliengu zika tonda wange jawabu fene mukwanga ya fe kwa daba sumba mukama mbili musumba kakane tuatandika nomo ya mutukufu kati atetu wa mugoba na wagama ntiba muina barimba omoyandi badale ta unity omoyandi badale tokweto waza omoyandi badale kuba marara na yecha tuito moyo ge marara gafenevi ntubio tuwade mukama tukwega ili day wanye kwanga ya Uganda mukama tata tukwega ili day wanya kansa mukwanga ya fe tubade tulimante vya makarobi kolebwa nenga tubali mukufira murago abantu bali mukufira ambale abantu bali mukufira nsambia mukama wanya sebo tata chuso musai mukama goroko saba sumba wafe mukama batuwe iningo mune momo pia waneme kubera wontondo waneme kubera umalala waneme kubera ukwe gurumiza waneme kubera ukwe saramu omoyo wa mukama tata leto kurungamizi wa sebo leto kweto wazo kufajori leto ichisecho waka tonda egwanga lya fori wanye okutandikira kusirimu okutuka kusenyika obulesinga bakulembeze okutandika ku president okutuka ku LC1 obulesinga basumba abakola ebitufu oyavuwaze abade basazewo okuba yavuwaza abafere mukama yavuwaza sebo yavuwaza yavuwaza abalogo mukama yavuwaza abalibe msiyaga sente zije mu kanisa zikora mulemugo ziliowe myoyo waberewo repentance of sins waberewo okuva mbwenzi mukama waberewo okuva mbisiyaga sebo waberewo okuva mbulogo obulogo bade mu kanisa nga tulogera na musala tusabira bo byabantu abalala mukama tukwegayiride jawo obulogo mulinya lya mukama fe Yesu jawabu jawaberewo kuonyezebwa ekisacho mukama leka kirabike mu gwanga lya fe obukulubo ne bende ya Kristo wanikibwe fe tujagamanga bulinako ndi mukama yatuwadde omukisa kiberebwe kito jebali mulinya lya mukama fe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mikwano jange tugenda bwetu tuompola mpola mpola mulinya lya mukama fe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tugenda kugenda maso bwetu tuompola mpola but before we continue tuja kufuna mu break noluva nyuma tuyoke tuyongereyo tuyoke tukwata masimu wetegeke kubira nomulala abatanda bakutuninga TV Dream Television omusuma mukisa David mukwanogo era mukwanogo abanji nze ayogera nawe kati ekyamagayo kijje mu nyumba y'mulinyera mukama fe Yesu tugenda genda mu break bwetumaliza tuja kuma wano amasimu tugagabe ate tugakwate tuyoke tuyongereyo mulinyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu.